musango kumwe kati. Ab'ebyokwerinda mu ggye ly'eggwanga olunaku olwaleero bava kubowa byennyanja ebadde biwera ddala ttani 10 nga bino badde tebinnaba kwetuka eby'ekika ky'empuuta ebadde bigenda maaso n'okukusibwa wano ku booda y'empondo e Rubiriha, ng'era kino kibadde kikontana n'amateeka agafuga ku by'envuba. Ate empuuta nayo nsoberemu. Ebyennyanja bino ate bikwatibbwa wano Kikorongo, ng'era bino badde bitikiddwa ku mmotoka 2. Lieutenant Moses Atuyambe nga yakulembera ekibinja ky'eggye kya 155 akasizza okukwata emmotoka zino 2 era nga ebitundu 80 ku byennyanja ebibaddemu eby'ekika eky'empuuta bibadde bito. Ttaani zoona zaaba ttaani 10 kyonka 80% tibikire bya immature whereby nooshanga rwagati ne bateekaho ebihikire ebitayikire dde ne babushweka n'ebihikire, so oyine kushara byona okacekinga rwagati, so okucekinga kwanje nenshanga ebihikire nibice kusinga ebitayikire. Lieutenant Atuyambe wano wasinzidde n'ajjukiza bonaabona abeetaba mulimu guno obutamanya mateeka, ng'era kino kijja kubanga kibakwasa singa omulimu gw'okuva ebyennyanja gunaasigala nga gulina amakulu. Naninshaba abo abarajuba kubi naninshaba mukurugemu mufune obutimba burungi, amaato marungi, emmotoka newaza kusitula ekintu banza olebe ekintu ekiwasitula kikyekinge, reba n'ekyenyanja kikuru mubuuze wampa ekyenyanja nkitwara omu katale oba okukiyana Kasongola kukitwara Mpondwe oba okukiyaka Masaka kukitwara Mpondwe. Naninshaba mubuuze akukushobora amazima gwati kutika ebintu okashanga ebyoyine kandi byakuleeta ebindi bintu. Hassan Mulundi nga y'omu ku bagenzi maaso n'okwetala mu kikwekweto kino wano wasinzidde n'asaba abasuubuzi obutagenda maaso kutabula byennyanja bito n'ebyo ebikuze nga bagenda maaso n'obitwala mu katale. Bagezeko kwegendereza kugatta byennyanja bibi mu birungi. Ekisooka nti mateeka weegali ate gasigala gakola. Naye kati nze mu sayidi yange nze ng'abitambuza ndaba nti abantu bano bakola bintu bino. Nze mu kulowooza kwange nti omwoso nga akikola kigenderere. Bo badereva ababiri abakwatibbwa kwe kubadde Alan Ssematasaako ne Gerald Ssenyimba, bano mu kaseera kano bavuddeyo ne beewolereza nga badde batategedde ku bika bya byennyanja nti badde tebituuka ku kigero ekyo ekikkirizibwa mu mateeka. Angamba naye ebbaluwa asanga nga bazisibye basajja ne batutwala, era bwe twatuuse eri ne basala ebyennyanja nga mulimu ebyennyanja ebito n'empuuta. Nembera sitaaka nange ne binsobera ne ntunulira mukama wange yampadde omulimu nga naye ali sitaaka, nga n'okutwaliza wamu n'akasente yabadde talina nti oba nsasuddeko. Sangiddwamu ebimu bibadde tebituukagana na mutindo naye ebisinga obungi engeri gye kiri nti ze saakebedde kyentwala sayizi nakisiŋŋaanye mu bikutiya saabitegeddeko ebyo naye kinewunsiza okuba nga ate bambala gwensiŋŋaanye tatuukagana na sayizi gye baagala. Okusinziira ku Lieutenant Atuyambe, ono agenda maaso n'ategeeza nti etteeka likkiriza okukwata empuuta eyo yokka okutundibwa ng'erina obuwanvu busooka mu inchi 20. Buteegi nikwenda inchi 20, engege nikwenda inchi 11, but so far nooshanga empuuta eitulenda inchi 20 eyumu inchi 9 nkaka nk'uko okaleeba. Baba bakwatibbwa mu kaseera kano batwalira ku poliisi ey'e Katwe mu disitulikiti y'e Kasese, ng'era bano bagenda kuba kubatwalibwa mu kkooti obudde bwonna bagende maaso n'okuwerennemba n'emisango egikwatagana ku nvuba embi. Byatumusiime Gerard ku Lwaso TV, Omunnyo. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.